Abakozi abakatuli kyabegatira mu kibiina kya Catholic of Professionals Uganda basisinkanye bugolobi nga bannaddiini n'abakozi ku mitendera egy'enjawulo babaddeyo nga bakulembeddwa amamyuka akulira kampuni ya Vision Group Javas Ndyanabo Musenyoli John Baptist Kawuta abakuutidde okufaayo okumanya ebikwata ku ddiini yaabwe era bafuba okulaba nga bajagazisa abantu abalala n'obutatwalibwa nkyukakyuka ezigenda maaso mu nsi. Musenyori Lawrence Musu asaiba na Uganda kumo butonde bwensi. Na ye empisa obulombolombo obubu katoliki nsubula nti okubutambuliramu chokate nga ndi mo business zangu. Ye Javas Ndyanabo nga yomuku wakulembeze mchibina chino asaiba membo kufuwa kulaba nga watandika we bibina we biti okwete olole gwanga chibayambo kula kula na mwoyo. All the dioceses to start a branch of KAPU. We will make copies of the constitution available and working with the team led by Dr. Sechitoleko, we will facilitate. Ate Andrew Sechitoleko nga yakiikiridde abakugu n'abayivu mu kibiina ky'abesikoopi mu ggwanga annyonnyodde ebigendererwa by'omukolo guno. Nti abakyala twagala okubassaako ennyasira tukwatire wamu nabo. Ye minista w'obwegasi Haruna Kyeyune Kasolo ayanjudde amateeka amapya ku nzirukanyo ya sako ne bamanerenda nga gano gabakugira obutanyonyonta beewoze n'obutatwala bintu byabwe. Asinzidde Masaka abeegasa ba Masaka Microfinance and Development Trust Limited gye bakuŋŋaanidde n'ategeeza nti ebigendererwa bya sako si kugaggawaza bantu batono era n'abasaba ne bamanerenda endagaano ze bakola baziteeke mu nnimi abantu ze bategeera. Sentebe wa Mamide Court Methodist Kasujja alamuludde ebituukiddwako wadde ng'ekyeya kyabakosa. Embalirira esomeddwa Muwanika Aloysius Kasiba ng'ono akunze bammemba okujjumbira okusasula amabanja. Kamisona w'ebibiina by'obwegassi mu Uganda Joseph William Kitandwe alungamizza abeegassi. Naye mwagale ekibiina kyammwe mukirabirire kijja kubakola ki kubayamba okutusakula ebibiina bo abasuubuzi abaali bakolera South Sudan abaafiirwa ebyamaguzi n'ensimbi mu kulwanagana okwaliyo bakukulumidde minisitule y'ebyensimbi olw'obutabafaako so nga Pulezidenti Museveni yalagira basasulwe. Bano babadde ku National Theatre mu Kampala ne bategeeza nga bwe batakkiriziganya na bya Minisita Matia Kasaija eby'okusasulako kampuni 10 mu kifo ky'ez'33 ezasunsulwa. Bagala ensimbi obuwumbi 15,000 zigabanyizibwe mu kampuni zonna 33 so si 10 zokka nga Minisita Kasaija bwe yategeeza Parlamenti. Uyaba wiyenda kusasura wa sura wa antatuna asatu mba asatu. Sosi kampani ya uzmeka kumizoka. Tuwa firwa ama yunga baga tuwala. Tetukia ina wetuli. Habana baba baba msomero tibacha asoma. Boa ba tropical sako batute. Muluchiko la volu abuli mwake kasanda. Omugenyo mku. Abada wechiti wa Yusufu wa Malaga Ganga. Ngono minister we mengiranga kuraka tikiro. Asabe amega sivano. Bategobu kodio mwerako. Basumulo kuganyura munte kateka. Eyo kufuna district mpia ye kasanda iliwo. Ngamu yungulida district ya tuve mukulowooza awo sente ziri okubeerawo tufunemu abalimi abo abasukkulumu kyakawumbi kaleme kubeera awo ono bw'abeera nga asobola okusuumusibwako naye asuumusibwe. Haji Siraji Ssendaula ssentebe wa SACCA eno agambye nti omwaka oguwedde babadde basinga kutambulira mu kulima mwanyi naye kyeya kibayisiza bubi nga kati bagenda kutandika n'okulima emmere endala. Zibadde mwanyi kati ku mulundi guno wasigala abe muwogo. Abaka ba parliamenti okuli owa Kasanda North Simeo Nsubuga ne Patrick Nsamba bonna babaddewo era ssentebe wa disitulikiti ey'e Mubende Francis Kibuka Amoti na Sima Vegasi olw'okutereka obulungi. Bannange tuyogeyoge okubeera ne sako esinga okuba ng'ekola bulungi mu Buganda bwonna Ssebo Katikkiro.